Yes, mbaniriza kati kano mwasibye mutya muli mutya mwenna mwenna abafollowinga Fadi TV ginembebaza nimbagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga mwongera okubanga mugyekuumiddeko updates mba nazo abalirira Kabagidadi mbebaza nimbagamba nti baaba mwakola kyamaanyi mwongera okubanga mugifollowinga jjukira tewolabira okufollowinga KBTV ate kosaneke RTV Uganda now wali ni Fadi UG News zonna zifollowing yonna nteeka ebyakabita Amale Junior yafunye akabenje olunaku olw'eggulu yafunye akabenje olunaku olw'eggulu jjukira bantu babadde balina embiranye ne full figure audience afuluma nga full figure mbw alina bye yali apanga okuba nga bakola ki okuba nti nno basaanyawo Amale Junior n'okumutuusaako obuzibu kaakati munnange olunaku olw'eggulu izabadde teziribusa nga titagwa mu kabenje tafuna accident kamuyisizza bubi era nga ali mu ddwaliro ensambya akadde kano nakubasaba mwongere okubanga mumufollowinga nkyabatuusako updates nyingi nnyo ezikwatagana ku nsonga zino kusana ezindala trending wano ku Fadi TV UG bantu bangi bavudde nga boogera ku nsonga ya Junior abagamba yamanyi baba mukonye yamanyi abasinga bajivu anti amanyi okubayisaamu eggaali amanyise okuyisaamu abantu eggaali ku social media okwo naye nga abasinga bamusabira abasinga bagamba yamanyi nga omanyira ebintu byensi tolina kwagalwa buli omu gwekkiriza obagaana gwe wenaali mu nsi ng'osuubira okwagalwa buli omu owedde kubanga ensi yo bwetyo bwetambula mateeka kkiriza obagaana bwetyo bwetambula olina okukyayibwa oba oyagala oba toyagala bakwagala basobola okubaayo naye okukyayibwa olina okukyayibwa ono embeera gyalimu si nnungi ku sayidi ya wano nga mu lubuto wa muluma basinze okuba nga bakosebwa manye ebisesinga obubenje buno oluusi omuntu tubufuna naye ebisesinga oluusi kugamba peyini egenda ejja mpolampola bakutwala ku kitanda okwo abasawo damage bazza baluvannyuma z'ofunye ku mubiri gwo kosa ne munda mu mubiri ebisesinga ezimu tebazirabirawo kiva oluusi eriyo abasinga oluusi gwe batwala mu ddwaliro ne bagamba nti omukono gwamenyese ndi ogulu kwamenyese tagenda kuddamu kutambula mpolampola abasawo bagenda babikebera mpolampola sigamba nti babirabirawo mangu nga wakafuna akabenje nga bakakujjayo eri gyokafunire bakutuusa mu ddwaliro bagenda babirikavalinga mpolampola bagenda babidiscavalinga mpolampola bagenda babizuula mpolampola muna ensonga zeezo byata Amale Junior embeera yesinungi obala basinga bagamba nti alekerawo okuvuma abantu jjukira okuba taata we yafa abasinga bagamba nti baali bamanyi Junior anaalekerawo okubanga ayisaamu abantu eggaadi naye yagaana bantu bangi bamutaddeko amasa abasinga bagamba nti n'akabenje ako kaalibanga kabadde kapange jjukira odi ezafuluma eza full figure nawe zikyali awo kati Amale Junior wanaaba awonye bwe kabanga akabenje bagamba nti kabadde kapange agenda kutwala full figure mu mbuga z'amateeka kubanga tebakwatagana beewala jjukira mabegakawo ate Amale Junior ebanagamba nti agenda kuba asibya full figure era agamba nti sawa nayagala amulabeko mu kaduukulu naye odi ezo nga zifulumye ezo odi ezafuluma ezoddoboozi lya full figure ng'akola ki ng'apangisa abayaaye ng'apangisa guruupu ey'abaguunizi okola ki okulumba Junior muna ebyo mwongera okubanga mugyekumirako updates mbalazo ne munnaye embeera gyalimu sinungi awo kuliisa awo kataliveemu katali egyo bayita accident nabagamba nti omuntu okuziba amaaso n'okulema teweetaaga lunaku lulamba neoba obadde otambula musajja akobujja piki n'olimala permanently n'olimalira ddala naye ng'omanyi ebintu by'obulamu n'omunsi mwe tuwangaalira byonna kitutambule tumanyi bigenda tutuukako ebisesinga abantu abamu bw'aba atambudde mu lugendo n'adda ewaka atuuka nakusaba oba musiraamu n'asaala oba wadindala n'asaba
neebaza Katonda kuba baba gye tutambulira ebidduka bingi bavuga nagalaale bw'okomawo nga amagulu gali kkiriya, emikono giri kkiriya, tolina wakuluba. Weebaze Katonda, weebaze kubanga ensi mwe tutambula tumanyi ebikola ki bigenda kututuukako. Tutambulira mu kufa ffenna. Otulowooza nti munnaaye gwe otambula oli kkiriya nti bw'obeera mu mmotoka nti w'ebigere yaba mu pozisoni y'okufa. Ffenna ali kagaali, ali ku bigere, ali mu mmotoka, ali mu nnyonyi, ali mu bbaasi, ali ku lyaato, ali ku mmeeri, ali ku sipidibooti. Ffenna tutambulira mu kkubo lya kufa. Nga munange ensonga zeezo za Tamale Junior, omutabani taata yafa n'omutabani ne baaba ebibye. Abasajja baagala kubanga bamunyiga full figure audio zaafuluma, bazifulumya era Junior munnange yalabula full figure. Byebyo bwemukola ebitambulatambula akadde kano bagita Fahad TV yugi, waliyo Fahad Yugi, waliyo Fahad Yugi, waliyo KBTV yugi ku Sanek RTV Uganda. Saa zino maama we gyali mu ddwaliro, ye yamusuzeeko mu ddwaliro naye nga embeera tennatereera. Akyali bubi, tali kkiriya. Kabenje kamuyisizaamu kubi ate kati pain ebisesi nga ekizibu ekiri ku accident, pain egenda kugamba ejja mpolampola. Togifunira waawo nga wakafuna akabenje, egenda ejja mpolampola. Kasaba kuteeka ku katanda awo, egenda ejja mpolampola. Naye nga babiri ebyo maziga biwobe ku side yo. Mukama Katonda muyamba osobola okuba nga asooka, naye ng'ava yali kibamukola mugamba gwe ssebo gwamanyi oba wakafunye, gwamanyi bazze ng'ayisaamu eggaali. N'ebyo ebyo full figure tumanyi yekyaliko, naye nga Junior nkiwa alabika yamwetegekedde dda. Simanyi tola wano lwalunaggwa kuba Katonda bw'anaava mu ddwaliro gwagenda osooka osongamu olunwe, kubanga abasinga bagamba nti accident yabadde mpange. Manyi mwana tiriyo accident zibapanga, naye ng'ebiseera ebisinga si buli accident tebampange, naye ng'ezimu zibakola ki zibapanga oluusi. Bulungi.